Yes, this is my angel. Kaka imba kenyi edala kumbaga ya mede. Sewe kwa sewe wa fundi jogo. Walu kuhotel Afrikana. Mwena mwena bambia waka kama kulike yu banai. Kwa adi yeri konge. Oh mama. Zashiri sikila banga. Negatikili yaba deyo. Kaino zena lozi nata jako na kushiga mwache tofali. Tiyashikonye kwa wabla ya gambi eno. Mususu waze nyo beni. Ebe na yabiyo kende ulifanyi marwashi. Papa lafe oluwa bukedde kuwela nga lunyo edemuzi naza kendo. Okubanga lwelusinga okusomebwa buli mwaka buli lunaku bulichi mugwanga Bukedde yasinga okubera nga kalichi nga watunzi nyonyonyo ekyo katikiro wafe yakyagadde nyonyonyo naye nga yomu kubagenyi ababadeyo abakulu nakumenyera nakulekerani ajaba kuletera obalabeko ko katini then tikamao kale nno mukwano gwange tugenda kubera nga tugenda ko Muzeeyi Katula wabula ate bwe nkuzi akeri eka ewabo mukabambi omwala si mwala river nolesho kati ka bridge akaita akalika ka crossing tabantu kabo muka president wayo kaguta yoyo kaguta mseveni yagenda yuna alambula era yira bidde kote bashi munyumiriza kuba bade babuka naye naye kati awo sasira guard babuka baddeno babuka baddeli president tagwa oshegera washiri gogwe nenga bambi olutindo nololo amenyeka bubi nyonyonyo kandi nobaga man kitebereza okubanga abantu abasimanga kopa eri mu kirembe mines bayinza okubanga ba diverting omwala amazzi gano gye gaali gakulukutira ne gakutira gye gaali gakulukutidde nolwekyo kyovola banga ki bambi olutindo luno lwambe lwabula okugwamu kati ekyo balina okibuuliza kuba pulezidenti yabagambye nno yeetaga accountability nangeri ki ekintu kino gye bagenda okizibwa nkuba abantu tebakyayitawo tebakyayitawo byabaguzi byabwe olwekyo ekintu kino kibonyabonyeza nnyo oba kikendeza enfuna yaki y'abantu abasinga Muzeeyi Katula katukumugende mko tulabisha tugamba ona kwa hilo. Aye, naba gamba. Naba gamba ta. Kanyumiza, aba kanyumiza. Nye nze Katula, atuse mudiro lyo. Bobo uli danganti ntori oli mu Bukedde TV 2 ndi Mugezi amaso ku mutimbe totemya ze nkubulira kakano mukyaliyo munange mbadde ntema ku kikajjuwa naye ekikajju kino nanyini kyuyamanyi bwakijya naye baaba era baalyoka ne baga nti kajju lya njovu kuba lyagejja ne libula Watu tulaba nyingo nti zikoma wa. Naye kirungi. Ffe kitulinako omugaso wadde tuba tetulidde. Naye omuntu okuga nti munna omwana oyo mufunire kajjo ly'enjovu oba omaze. N'olifuna? Aba taata ayuja ki munnange. Mbusimanyi. Eno noga. Eno biki. Bwe buki obwo obuntuntu obukuba abaana abato abawere. Ne bagamba nti genda ofune kajju ly'enjovu ate abaana addamu okubirabako nange nno baakedde bukeezi ng'abaana bankubira nti munnange Muzeeyi omwana simanyi buwere simanyi biki atabuse kunzaani nze gwe baalagirira kajju ly'enjovu nga mbeerawo nga mbonaabona ate ng'era ndimanyi nti nazzukuno liri atuyambanga okuva emabega yonna Mujeba demiri. Omanyi mwana. Omugongo gwo. Gwogujja gukutuka. Naye. Kantulemu. Mbanyonyole. Kakati neetegereza. Amaaso go ku lutimbe okirabe ekikajjo kino. Kye bayita ekajjo ly'enjovu. Ekajjo ly'enjovu lino ngenda kumenyeramenyera mu bufunze ate mu bwangu bikola bitya kubanga mwanange bingi tojja kubimalayo naye nze Katula k'ebisibu kangenda kugamba nti esinamba emu ku mukulu n'omuto totemuli ewalanga namba emu omuto n'omukulu temuli ewalanga kubanga likola nnyo ku mmwe abakyala abazadde bannakawiri kintu kino kiteekanga mu nnyo mu kyogero kubanga ekajjo ly'enjovu lino litaasa abaana bangi ennoga litaasa abaana bangi eyaabwe litaasa mu bintu byonna
Ekajjo lino ate mufa abakulu bagamba nti abadde ki genda oyoke ekajjo ly'enjovu ofune vu wonuune lino lyolaba mbu akantu kali wano kankoota tekakutuka tekiriiyo kiri alaamu yoke ekajjo ly'enjovu muwe anuune omulwadde okiwulidde ojja kuwulira nga naawe oteredde lino ekajjo ly'enjovu olyetegereza ebikolo biraba tukiyita ekinankani si kigaji lwakuba nti ebikolo olabanga ebyekigaji naye ate mwanange era teri kigaji kibeera waggulu kityo ndowooza naawe awo oba okiraba bulabi nti kino kirala n'ekikolo kirala naye ebituufu byakyo byebiriwa ye abange lwaki Katula otugamba nti tulyekuumise ye okubwerinda si buti okiwulidde n'okugema kusinga okuwonya nze nange Katula ekindeeta mu ttale gwe ne munno oyo atudde awo n'akulinaanye n'ali wabweru n'oli gw'onoobuulira obubuulizi nti nne munna ekintu ekyo wandibuuzizzaako kuba nawulira Katula ayogera kiyinza okuba nga kyekimu ku kiwonya ku ndwadde esumbuwa gundi okiwulidde sireeta kwejalabya naye ndeeta okukulaga ng'ate nnina obukakafu kubanga mmwe kennyini mubuuza nti nazzi kuno mwabangawo mutya nazzi kuno twabanga tutya naye njagala nkubuulire ebintu byaffe we byajjanga bitambula mwana wange fubaolaba wano twalina obuzibu naye ng'ate olwaleero bwe bwangu lwaki obuzibu bagamba nga genda oteme ekajjo eryo ofumbe onywe n'owulira nga buzibu bw'amaanyi ne bagamba munno nti owange kiki nti musujja ne badduka mangu ne bagagenda ono gw'omululuuza ne bayenga mu kunywa n'olaba enduulu naye leero bwe buwangaazi kwe tuyimiridde bwe bulamu kwe tuli kaakano naawe mba nkugamba nti naawe nkyogaye nti bannange akutwala ekiro omusiima Bukedde naye Katula ebintu byayogera atutaasa okiwulira nze bwe mba njogera ntaasa ggwe aliwo ntaasa jja n'anaabawo ku mulembe gunojja kubanga kye ŋŋamba nti tetwagala kuzaaya bintu bino okiwulidde kubanga n'omuganda aga nti ozaayanga n'otafiisa kati obanga twasobola okubizaaya nzaawula mbize naye naawo omu ku ggwe oba ggwe atudde awo bw'oba owulidde ate nkya ggwe onoozaawula byenna kugamba ng'obaga nti kino ekintu Katula yakyogerera nga bw'ati nti wamma tubadde twerabidde olabye nti abange kino ekintu kyalinga bwe kiti nti bannange kituufu olaba bwe kikola njagala ŋŋende nga nnyogera nga nnyonnyola nga ne bwe nnyinyonnyola bambi bagamba owaaba obwe ng'owomunaku omu amatu okunkumula nnyo ekintu kino nga bwe nkugambye nti kikozeeyo n'oyo kyevvu lya mugaso naawe kaakano twala mu kyogero eky'omwana muteekemu ekajjo ly'enjovu lino bambi limutaasa ku nnoga limutaasa ebintuntu ebikuba omwana omuto omuwere awulidde omwana omuto kino ekintu kimubumbirira bulungi okiwulidde bulungi n'abanga naye bambi mukazi wattw afuna emirembe mu mubiri kubanga ne bwe bibanga bibadde bijja n'oteekeramu ekajjo lino ery'enjovu ate bufuukuukamu ne libimalamu mu bwangu omwana n'asobola okutereera okiwulidde bulungi naye nno munnange nze Katula k'ebisibuka baatankulu kwetakulira baaba wala taata ttendo nkulese olwaleero nkwerekereza naye ky'oteerabira faayo ky'otategedde oweereze ku fesibuuku yaffe eri awo wansi ogiraba ku bukutu wandiika amannya go n'obubaka bwo ky'obuuza oba ky'oyagala okumanya weereza ku 8338 ojja kuddibwamu ansayo
eyekibuzo kyo naye nga ffe we tuli ku Bukedde TV2 ku ndi Mugezi amaaso ku lutimbe totemya.